Alex Waiswa Mufumbiro mwogezi mumyuka wa mwogezi wa kibiina kya National Unity Platform gwe tuli naye olunaku olwaleero era nga twogera ku nsonga enkulu eziri mu kibiina kya National Platform n'eggwanga Uganda okutwalira awamu waliwo n'enteekateeka empya tuku ezalangiriddwa ekibiina kya National Unity Platform ezigenda okubanga ziyanjulizibwa eri bannayuganda mwena gye muli nga za kujjako General Yoweri Kaguta Museveni. Kale katumufune ebigambo abitugambe. Kikulaga nti this is a serious group of people leading a destination ya generational revolution. Because we are together in this. Tuyinza okukayana mu skinning rat. Kubanga abazungu bagamba nti abasoma literature there are many ways of skinning a rat. Nti waliyo engeri nyingi ey'okubaga ki emmese. Kakati we may differ. Tusobola okwawukanamu. That is bw'obanga to differ with that person ng'olowooza mutambula naye nga eri respectful. We will agree on that. If it is disrespectful, no, please. You expect me to come hard on. Neate, I have learned from my leader also. Sometimes you ignore. You ignore. Atenze, katenze ndi musomesa. Katenze ngo musomesa. Mu kibiina kyange ky'abagezi. Si buli asooka okuwanika omukono nti yampa answer entuufu. Kuba oyinza okuwanika naye Samson badoga amaki noyogera ngoli mu kibiina kubaza somesa ky'abasiru somesa ky'abagezi naye si buli asooka okuwanika omukono mu kibiina kyange nti yabawadde answer entuufu buli bwe mbuuza sobola okubuuza eya leero nga ya bya busuubuzi enkya ne mbuuza ya bya bulimi luline kuba omusomesa aba amanyi byonna. Yes. Naddala omusomesa nga Alex Waiswa Mufumbiro kizibu kya musanga. Kizibu kuba ebintu mbiwa extreme time. So gwe tozuukuka n'ontaputanga bw'oyagala kulowooza. Ntwala obudde okusengejja biki by'empensi kubanga siri representation yange ng'omuntu. Ne bwe neeyambula ebitiibwa byange nga kati leero kambeereko oli badman. Ero olina bw'okikirira. Naye ero omaliriza bagaane dda. Ne bw'ogigyeko oba ontegeera nti honestly speaking Waiswa ow'emyaka 10 emabega osobola okulumba kato bw'otyo ne biggwa. Waiswa ow'emyaka 10. Kale tugambe Waiswa ow'emyaka 7 emabega. Kale 5 emabega biba tebinaggwa. Biba tebisobola kuggwa. Biba tebisobola kuggwa kubanga tebisobola kuggwa either way. Nowe kyandibadde kiri legale. Nowe kyandibadde mu mateeka. Ffe family yaffe no ya mateeka. Kyova olaba nze simenya mateeka. Kyoba kyegendereza. Amateeka gali musaayi. Kyova olaba waliwo omwe yagamba nti asoma amateeka n'atamanya oba agakola oba tagakola. Ningamba ate g'obadde ki? G'ogasomye oyingidde emyaka 6. Y'ogasomye lwaggulo. Ffe ng'ate waffe baganyuka gwe nga bw'ogasoma bakwenkana. Nze nagayonka lindako nno wano wakulu. Nze nagayonka ate it was not an afterthought. G'ogasomye as an afterthought. Ate nga n'ebyonnyonnyola nabyo tebyegombesa. Atodde kunze gwagasomye after an afterthought tiwe tulimala okubba ndikola ntya. Bigambo byogera olinga ayina gw'obyolekeza. Nze eno program owa bulijjo abantu kugambye bonna abawuliriza eno program nze kuba mbasinkana. Yes. Mbasanga mukubo kayongo tobalaba? Mbalaba. Program y'abagezi bokka. Era abatabikwata mangu oli waddembe okugisulako ennaku 2, 3, 4. Kubanga eno program ebamu n'obunabbi tulanze ebintu bimeka ne bituukirira mu lutalo lwa Nakyemalira. Kyobola baffe tuli formidable, ffe totubalira mu bantu abayinza okulowooza nti kati Waiswa ali mu kintu akibirivingiramu takola
obulamu bwe buli at stake, basobola n'okulumba mulonga olw'okuba nti amufaanana n'olowooza nti obulamu bwe buli at stake, because obulamu bwaffe ffe nze obwange buli at stake, but that is not the cost. Sijja kujja wano ku paalu nkunyumize kino nkunyumize kiri, because one, as a leader, I am supposed to be a symbol of hope. Nina okumakinga sure nti Munnayuganda tugenda maaso no matter the circumstances we go through, because it is about sacrifice. Munnange ffe tulina abantu Rwitana Bukenya bw'amala okufuna accident, nze narashinga ku scene of crime, because twali president yali yetaaga okufuna early intelligence. Omanyi n'abantu abasinga bo balowooza nti najja buzika ti nefuuka deputy spokesperson. I have been around. bebuuza ekifungo bwe kibuukira mangu. Abbe tiri mupakasi, nze ndi mwenemu. And I'm proud. I speak about it proudly. Kade mwako oli mwenemu. Nze ndi mwenemu. And I'm very, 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 very formidable. My friend, if you're coming at me, dress up smart. Because Onansanga, wow, now, you will not beat me academically when we discuss these issues. You will not beat me morally, and you will not even beat me with time. Kubanga nze, I procrastinate on what I am going to speak about. I'm not, yes, this, program, Golozachi radio program, ni name, muwiki. Chogante zili ezinzo tuchaza. Naye wenzija, I have come to dispense what I believe will help this country, my few children, my grandchildren, our nation to grow. So, njagala Bannayuganda mwenna, I have been a bit philosophical, naye nsaba tubeere ku mulamwa, Museveni kyekizibu kyaffe. Let's not be diverted by abantu abagala okuvulgarizinga ensonga ze tuba tuvuddeyo ne tutangaaza. Ffe ensonga ze tutangaaza ezisinga, abasinga mwetaaga obudde. Naye mba njagala abaffe nga muli bakyali bange, muli baffe, ate ne mutazigwamu, because it is very painful as results come nga ate you are on the wrong side. Engeri gye tuli mu kibiina ky'abagezi, ffenna tutambulire ku mustawa, naye banaye mwena Wolan tudde ku nakyemalira ku mustawa, kubanga entwalira gye tumutwalira giwulira. So let nobody lie to you that tetumanyi kye tuliko, and that is who we are. We are the National Unity Platform. So the numbers spoke. Naye omusajja abadde omukulu mu bakyusa olwaleero abadde owekitiibwa Judy Mbabali. Era nsaba mwenna Bannayuganda mwanirize Honorable Judy Mbabali, yakulira babalooya abakatuliki, ava Kimanya Kabonera, musajja wa kitiibwa, Muganda wawu, muweereza ewa Ssaabasajja Kabaka, puliida awedde emirimu, yaliko chairman LC5 wa Masaka district, era yakola bulungi nnyo, alina references nnyingi nnyo ku yalwanirira okulaba, era yali omu ku musaale kugamba nti Masaka bali bagina olugelevetinga ku nsonga ya city status. Ssaabasajja Kabaka alyoka aveeyo atangaze era akangule ku ddoboozi nti kyali kikyamu okuyisa obwalo obweyo kilometers 4 ng'ebibuga eno ng'okutte eno nga Masaka bwe bayita tebamuwadde kitiibwa, kabe kasinga nga be baamuonona okumukuba omutuusa ku ssale baamutuusaako, both economically, infrastructure wise n'ebirala. So Babali yegasse ku kintu aze ayigwedde atudde shahadu abadde asambirawa, adde asambira mwere tiimu yebali misenkumu anti embago badimenamu era eyindi mawu yagitunda bule mawu emu ya ekabala, nze kubanga baŋŋamba nti DP erina enkumbi meka, erina ekoola, erina n'ekabala. Ekabala bagimenamu, twakuba nti atunaadaaganga n'ekoola, mawu nga yaba nayo buli kiseera. Tugenda okumaliriza nga nayo mawu agikute bukolokolo, agitwalire ki nakyemalira. Omuyini ayamuguza ku mbago yonka, omuyini gwobe bagumenamu buti bw'ojja mu nnimiro okozesa ngalo. Era banaye buli awali
awali abalimisa engalo mubayambe. So muntu waffe nnyo era tukakasa nti katulabe ffe tugambe ekintu kimu tubalabira ku bikolwa naye he is an add-on to the revolution. Ffe tukkiriza nti tulina okuwa buli muntu omukisa okulaba nti kuba Uganda terina monopoly era obukulembeze tetubuwaako monopoly. Ffe obukulembeze buli open nti gwe buli ajja kuba buli Munnayuganda lino ggwanga lyo. Kyova olaba n'abategedde olw'eggulo tubakiriza ku nsonga ze batandyogeddeko. Naye buli omu alina okuba n'omukisa okuba nti lino ggwanga lyo. Ffe ogwaffe gwa kufuuwa firimbi buli muntu abeere involved. Kyengamba nti everybody play your part. Ekyenjawulo nti party gy'ozanya terina kuba detrimental, terina kuba treachery, terina kuba treasonous, terina kubanga yankwe, erina kubanga oli kwala ali mujiba kubanga bino bya ddala. It involves lives, it involves imprisonment, it involves everything. Nze na mukwano gwange musoboze mu kibuga. Mukwano gwange twasoma naye same class Haji nga buli kiseera banoonya Haji tunyumyamu, Haji antwala kacyayi, Haji obi tubadde tukuze ffenna tokyayinza mugamba nti Haji nze zaawunya. Haji nga lumu ampita nga mugamba nti Haji tie mimi kapa kwa kamocha. Haji nga ajivuga nga je kamocha. Haji ebifaananyi nga biruma nga ngamba naye mugalale muno Haji mukumire muti Haji kamuwanike. Haji revenue kuncho mumulabirira muyekera Haji nga bita byakola ki byakusasa. So mukyo kikyengezako kugamba nti buli muntu yenna azula nti Uganda edobonkanyi ffe tumuyita tukowola n'abali mu NRA kubanga abaliyo nga bannayuganda bamanyi nti bawambibwa. Bye twogera wano olumu ffe tubasinkana ne bagamba Waiswa webale kutuyamba webale bannange mwebale neno omutunula n'omugamba lwaki musigadde mu kintu ekyo nga nammwe mulaba bye tuliko nti bye biki bye bituufu. Nze Tayebwa Deputy Speaker kati ng'akyali Chief Whip twali ku show yemu ku NBS show bweggwa nanga naye totya drone ani ng'agamba Tayebwa totya drone ne mugamba nti naawe okimanyi nti gye ziri but you're condescending to materialism over humanity nga muli mbulangu nga tufuluma awo bagezaako okugira na ankuba akaama kuba nze mba ngenda business wali mba mu business tewaliwo story yonna sinawo mukwano siyina wadde mba mu business nze niwe manzize wano mba nze obulamu bwange ku bino bwafuuka business. I take it very serious. Kati nze bobo simanye boss bebanyumya mu basi na budde bwe era mpozezo mukunkwata simanyi interview biki byebindwisaawo n'abala ne bafuna gundi naye nze eba business because tetulina budde busagira mu bino bintu. Sometimes we may come here because toyinza teeka nsi ku bunkenke 24/7. You have to communication sometimes olina okubeera technical no abantu no baluzeningamu ekuba badada baife ate tubenda nga balamu bunaku mwenzija ne mbabulira obubi mu 7 bwatukozeko bwatusiza ku Uganda singa abantu bafaira place abulwaire bukulu. So we have to manage the society without even destroying it. What is happening the filth ensonga lati ffe tufokasinga kati ne twajja neno program nemba nga sijja buli kiseera bagamba bakoze kino bagenda kola kino bakitereeze lwa nsonga njagala mbawe hope ey'okusituka nga bannansi nti tusobola okusituka ne tukyusa eno embeera gye twogerako buli dimension. Okay? And that is the reason lwaki tuwaayo zino eno time kubanga okujjako nakyemalira abaddewo for 40 years abeera n'abantu balabirira babadde alabirira okumala emyaka 4. olina kondeseemu kojja okwerabira okukusiza Tayebwa omubulira nti drone nawo ozimanyi anti atawo mba ndikuyikiriza mba ndikulumuka otisas namugana nawo ozimanyi you're condescending to materialism over humanity era manyi ebyo yabiwulira naye kati rero Deputy Speaker
yakuddamu kyawo omazima awo nali sirinda ansa tolinda kyemugambye amazima bagalinda oganukula obaire otya wenda kuba mu kibiina kiri wenda nkute mukire nkuleke mukino pamukaawa tukole tutyono tumutolemu tubeera mukiri ekyabo mwena muno owanika eti buli omuntu yawanika nti alitansa ntuufu eri yawanika ate abasinga okusooka okuwanika ebanfu oba lwaki abasooka okuwanika ansa aleeta nfu nga sirabagenda mu bubaka buno waliwo statement etera okwogerwa kya president gyenjagala ota abasoga gwe beeta ngobi gyenjagala oyongera okulambulula naye gwe yavaawa ngobi oyo yavaawa bana yavaawa nange simanyi inspiring, industrious, visionary, formidable, comfortable, smart, handsome. Where did this generational Messiah come from? Ate gwe kenyini wangamba nti kasita mwamufuna nemugamba soko gye kamaviri natereza Sipiliani Lwango ono yatukola bwe okutuvaako Mukama Katonda mujjumule ekyemirembe yamulaba atya Lwanga yali yamulaba dda tugende mulango kansije katono nga mulowooza mukinyemaanyi nga mulowooza mukinyetiketi nga mulowooza byakwesimbawo ben kitegeeza ki ekibiina kyaffe is a political vehicle naye it is DNA affair people power fe obuvunaanyizibwa bwaffe obunene nga generation okujjako nakyemalirayo Kaguta Museveni naye akimanyi so gwe bwoba otujoyininze nga gwe ensonga yo yentono kujja tulaba ng'entono kitegeeza olwoza ewantu wakyama okufuula omuntu omubaka kyangu nnyo naye okujjako Museveni kizibu nnyo kyobola ffe abasinga kyetuwesira ebyo biri secondary. The primary goal of the formation of National Unity Platform is to remove General Yoweri Kaguta Museveni and deliver leadership to the people of Uganda, a new Uganda. Period. Walusa abantu ababatiirako bwe balaba bano abantu abajja ne bajjukira ebibaddewo ebintu ebyenjawulo nebisente ebigenda mu maaso n'ebimpi bwe balaba nga mulikuloti nga buli ddakiika abantu baga naye bano tebabatidde abantu balabye okujajinga from far baga nti abo bandega munnange olaba betwali tusuubira nti bebe ebitiibwa ate be basooka bafe otusoodi okututunda betwali tulowooza nti bebe ebitiibwa be basooka be twasembayo okulowooza nti banatutunda so trust is earned. Trust is earned, and we have enough time for people to earn trust. Not trust of the leaders, but trust of Ugandans. Chovolaba bwe bajja tubalaga ebyensi twandibadde tubeesigaliza mu bitabo ne tugamba nti leero ng'ekibiina tuyingiza abantu 7 naye bino byonna bye tukola ffe it is for and on behalf of Ugandans. So we are just our trust is in the virtue of the entire trust that is given to us by Ugandans. Nti ffe bannayuganda batwesiga okuwaako obukulembeze ku kintu kyabwe ekyamaanyi g'abantu nabwe kityo ffe tetulina bwannannyini ku kyo kubanga gali maanyi gaki maanyi g'abantu so tugendera kwaga amaanyi g'abantu kyegaba gateeseteese kyobalaba abantu bwe bajja nga bavudde gye bavudde ne bajja kweri DNA yaffe ffe gye tukwasa abantu era be babamaakinga era nawe okimanyi nti abantu babayo ne bagamba oyo gundi yatagadde bwati oyo gundi yayogedde bwati ka video ne bakaleeta nga yabadde wagindi ne baleeta statement. It is not work done by the secretariat. It is work done by the power of the people and people power. So abantu ade balowooza nti oluusi abantu mbaleeta mu kamera kweraga because nina omutuka ogumu gwembaddeko bwe balabye ekyakigenda basagati Museveni alikola obubadde bwa 2025 obubadde bw'ebyobufuzi so mwe mukikola for a reason.
Yeah, because kati wakituka lwaki tuli omusajja nga Judy Mbabali lawyer w'Abakatuliki mu Uganda yonna balawyer banne abakulembera abadde district chairman asazeewo mu lwatu. My friend, the entire world politically would unveil such a person. So we are sorry for those. Nekyokubiri, kamera zino tebazikola kuzitereka, bazikola kukwata events na ziraga nsi. We are a mass party. Si buli omuntu abaddewo, abamu bajja kubiraba nkya. We are a party that is beyond borders. All parties now, ekyo omuntu akyogedde ateeka okuba nga obwongo bwe buli mu the Museveni era, not the Kyagulanyi era. The Kyagulanyi era is the Elon Musk era, is the Bill Gates era, is the Zuckerberg era, is an era of technology, is an era of the internet, it is an era of social development and evolvement. Kakati yewe abacha ayogera ku bintu ebiri rudimentary nti tulina kubikola nga tuwandika mu bitabo ne tutereka. No, the world now is a better place. Information must be shared globally and information must be shared freely. That is part of the development of the world in terms of public relations. We have a membership in the US. They were sleeping at the time we are holding our function. We have a membership in the UK. Probably it was a rush hour for work. We have membership in the whole of Europe, Denmark, Netherlands, France, Sweden, Switzerland. We have speak about East Africa, West Africa. So many will not understand why our legs are everywhere, but it is about NUP that we are everywhere. Wherever you want, you will find us, no matter the circumstances and the sacrifice. Weekend yetukubye mwega ekibiina ekimu kyavudde nikiclaiming over 18 million beteroza nti beetaba mu naye kati si kyetugendako wano tukikwate lino kusalako kati puroguramu yongimazi ninamu puroguramu ogenda njagala kubuuza ku bantu baffe Ghetto TV nerudde okunkyaza simanyi lwaki naye ekirungi kakati kuyina bannange mbalamusiza nnyo mwebale kutwagala mwebale kwagala ggwanga lyammwe mwebale kutubeereramu mwebale kuyimirira naffe mwebale kunyonyola nsonga zetwandibadde nga ffe tulina okuzinyonyola naye mwe ne muzitegeera n'okutusookayo mwebale kuyimirira na pulezidenti w'eggwanga lino Kyagulanyi Robert Ssentamu awo ekiri ku ground gwe jangu oba oyagala omanye ekituufu teekamu tiketi yo come and do your independent analysis. We are serious on ground. The ground is not is of course tulina abantu abali pessimistic because eriya muntu akera ku matana gamba nti kate mukutte muntu mumuga nti kati njikuwa nja nti njikuwa nja. Ladies and gentlemen, we must learn that the world is evolving. Luliwe batwala nga bajasa 10 kati batwalawo drone batwala nga bajasa 10 kati batwalawo drone emu. So we are not apologetic kwaba batatutegeera kubanga tumanyi nti abantu abayimirira ku bintu ebyenjawulo ebyekikugu olumu babategeeranga n'obudde buyise naye fe obuvunaanyizibwa waffe amaanyi tulina g'abangi era tugakozesa okureflectinga nebyokunafuya nakyemalira. Tubagala nnyo. Keep the fire burning. Of course now we are getting back to the program. Eno bagita Pale FM kwembeera buli lwakubiri 17 katonyeze 9 eddoboozi ly'omuntu wa bulijjo program namwatulira era ng'ekyazibwa Hakim Kayongo. Bagiyita Pale FM 17 ekkola ery'omuntu wa bulijjo tuba tumaze okuba nga tugoba emabega w'emizindaalo gya radio esinga okuweereza ate esinga okukwata ku nsonga z'omuntu wa bulijjo. Mukulu Alex mbadde saagala ngende ku nsonga ndala nga sinayingirako mu kibuga wakati n'ebibaddewo. Sabiiti eri twajogerako waliwo sabiiti gye twayogerako ng'olinga alengeredde wala n'ogamba ebiddako okusaidia abasuubuzi munambuulira. So ekibuga kigaddwa era kisiibye ekigale amaduuka emisolo gifuuse emisolo. Ensonga eyo Alex Waiswa
ogiraba otya era abantu oyinza kubagamba ki ku mbeera eriwo? Naginyonnyola ku luli and nagibanyonnyola ku luli era nembabulira neŋŋamba nti ekisooka nze bannayuganda ekisooka tebaganye kusasula musolo. Teriyo munnayuganda tayagala kusasula musolo. After all n'omusolo gwe twogerako oli atunda merchandise si ye nannyini gwo. Okay? Naye system gye baagala omunnayuganda Alex Waiswa Mufumbiro bigambo biwulidde bulungi byatuwadde ku musajja mukulu gwe tufunye ayingidde mu kibiina kya National Unity Platform omukulu Judy Mbabali. Judy Mbabali ye munnamateeka w'eddiini y'Obukatoliki mu Uganda wonna era yabawolereza mu musango gyonna gye bagiteereddwa ku ddiini eno oba gye baefunye. Ati n'olwekyo yeegasa ku kibiina kya National Unity Platform ate nga wakimanya kabonera kyabakuza. N'olwekyo okwegatta kwe ku kibiina kya National Unity Platform eba ngoma nnene era kuba kujaguza kw'amaanyi kwa muwendo, kuba kwesunga birungi byereere era buba buwanguzi bwa kika kya waggulu okubanga munnamateeka w'eddiini y'Obukatoliki omusajja omugundivu mu Bwakabaka bwa Buganda nga mumufunye mu kibiina kya National Unity Platform nga waliwo debate ab'ebitiibwa nga bayeewaana nga basoma amateeka naye nga bagapracticingangako nga bwe bagapracticing kwaliko taseginja ku palo olunaku lwe basooka lwe bakoma. Kibakitegeeza mufunye omusajja emisabigu, omusajja eryasi, omusajja n'antalabika. N'olwekyo tuba tumaze okutereeza mu kintu ekirowoozo muno kyasoba nga tulina mutango ekyo lwe bakyabanyiseekamu Robert Bobi Wine ensonga bagikuttemu agikwatiramu ddala ate n'agigusa. Kale yoga kibiina kya National Platform bana banza okwogera ebigambo bingi ne bonna kati bali okutuzi National Platform we are moving on and we are winning and we are taking on the dictator. Sibyakusanya very very soon eggwanga lyaffe ligenda kubaliterera. Kale mbagala nnyo muna baliko mwebali kubaako Eva ulwanti no mumanya ebigenda maaso mu ggwanga anaffe otuba tubatuusaako kubanga omulimu guno ogutweyama okuba wali kigenda maaseeka mutambulenga n'okumanya kyamulonero Mukama Katonda gutulina mugeka amagulu kyaffe tukumira mbeera bwensaba bankuumire etujja kutamu ebigambo kubigamba banna bakkiriza.